abadde avunaaniwa okutta omugenzi Muhammad Kirumira ne munnerest Nnaalinnya ng'ono ye Karungi Abubakari kati ayabutaalanga bulago bwa nkoko obutasibwamu muguwa oluvannyuma lwa kkooti okumwejjeereza bw'abadde ensala ye. Omulamuzi Margaret Mutoni ategeezezza ng'oludda oluwaabiwe lulemereddwa okuleeta obujulizi obuluma Karungi. Ategeezezza nga bwe waliwo okukontana wakati wa statement eyakolebwa omujulizi AIP Walimbwa Steven kosa n'ebyo ebyawandiikibwa okuva mu mujulizi eyaliwo ng'ettemu lino ligenda mu maaso. What did it disclose? The defense standard in exhibit DE4, which was a letter to the director of forensics, police headquarters, to investigate the numbers for the late Kirumira and the numbers for Resti, and the numbers for Mrs. Kirumira and one Ali Kabanda Bashir. Oluvannyuma lw'okusala omusango guno wabaddewo essanyu okuva mu booluganda lwa Karungi era nga bano baliko bye batubuulidde. Leero omuddu oyo n'ateebwa olw'ensonga nti talina musango. Sirina bingi byakwogera. Munnamateeka wa Karungi nga yezimbe Zefaniya naye asanyukidde ensala ya kkooti. Zefaniya looya wabadde bavunaanwa mu musango gw'okudda Afande Kirumira kusookera ddala omuvunaanwa omu Mwebe Hamza kkooti yamwejjeereza tewaliwo obujulizi okusobola okwewozaako yamuta naye ekyomukisa omubina ddamu n'akwatibwa ne kusigalako avunaanwa omu ayitibwa Karungi Abubeka yeewozaako era kkooti olwaleero esazeewo nti talina musango gwe yazza teyamanyaako kutibwa kwa Kirumira Muhammad era si ye yamutta n'olwekyo emutadde ne mwejjeereza adde ewaka adde mu afune eddembe lye. So tuli basanyufu nnyo ndi wano ne muganda w'omusibe muganda w'abadde omusibe gwe batadde Karungi Abubeka ne bakyala ba babiri ono n'ono mukyala we abadde bagoberera omusango guno okumala emyaka egisusse mu ena. Ndi musanyufu nnyo nti amazima n'obwenkanya bulabise musango guno era tusanyukidde nnyo ensala ya kkooti nti kkooti ebadde ya mazima era eraze obwenkanya musango guno oluvannyuma lw'okwetegereza obujulizi obwaleetebwa gavument era n'etuwa ensala gye tubadde tusuubira. Jackson Chiriro yabaddeyo ku Radio TV ya Masukkulumu.